yadina katono maulile genyamiza amaulile agokufa kwa president wegwanga elia Tanzania president omukuru John Pombe Magufuli bwati onakulwa lero azigenzo kuwela saa 12 nalangirirwa nti abadde amaze okubanga afa. John Pombe Magufuli ono okufa kwe kulangiridwa vice president we amanyikiddwa nga vice president amanyikiddwa nga Samia Hassan Suluhu bwatyo yalangiridde okufa kwa president wa Tanzania John Pombe Magufuli. Magufuli okufa kwe kwatandika okwogerwako oba obulwadde obadde mulimu kwatandika okwogerwako wiki bbiri ezisse emabega era nga byasooka kwogerwa nti yalina obulwadde bwa COVID-19. Wabula vice president agambye nti omukulu ono afudde obulwadde obw'omutima kitalo nnyo eri East Africa yonna in general asako ne bannaffe ab'e Tanzania. John Pombe Magufuli afiridde ku myaka 61 era ng'omukulu ono yazaalibwa 1959 omwezi gw'ekkumi ng'enda kusoma omwezi 29 ye mukulu oyo. Omukulu ono nga tannaba kufuuka president wa Tanzania abadde politics okumala ekiseera era ng'ono afudde ye president wa Tanzania owookutaano era nga yasikira omukulu Jakaya Kikwete gwe yaddira mu bigere. N'olwekyo omukulu ono yayingira ofiisi eno mu 2015 lwe yasooka okulondebwa ku bukulembeze bwa Tanzania era bwatyo yazzeemu okuwangula obukulembeze bw'eggwanga lino lyerimu gy'oli abalamu wano. Omukulu n'azalabikirako mu offices ez'enjawulo nga tannaba kutuuka ku ntebe enenene. John Pombe Magufuli yasooka n'abeerako chairman wa South African Development Community yabadde nga agikulaakulanya abadde president wayo chairman wayo nga ye president mu 2019 awo okutuuka mu 2022. So omukulu ono ye president wa Tanzania owookutaano waafiridde era ng'omukulu ono ebimukwatako nabagambe nti yazaalibwa 2009 omwezi gwa 10 yazaalibwa mu katundu akamanyikiddwa nga Chato eTanganyika. Ebiseera ebyo Tanzania wali bakyagita Tanganyika mu biseera by'abafuzi b'abamatwale. Omukulu oyo yafuuka Tanzania kati afudde ku myaka 61 era Dar es Salaam kibuga Tanzania. Omukulu ono yabadde akulembera ekibiina ekya Chama cha Mapinduzi kyemuyita CMM oba CCM ekyalandikibwa mu 1977 era nga kye kibiina ekibadde kisinga okubeera ekyamaanyi Tanzania era nga kibadde president. Omukulu ono alese omukyala amanyikiddwa nga Janet Magufuli ssaako n'abaana okuli Joseph Magufuli ne Jessica Magufuli. Yasomako era nga asomera mu University of Dar es Salaam. Omukulu oyo amanyikiddwa nga John Pombe Magufuli. Njagala mbayitire muko kuzimu ku offices zazze akolamu n'ebyazze akwasaganya okutuuka wafiridde. Omukulu ono yasooka kulondebwa nga Member of Parliament mu 1995. Era oluvannyuma yasavingako mu cabinet ya Tanzania nga Deputy Minister of Works okuva mu 1995 okutuuka mu 2002. Era omukulu ono n'addamu n'asavinga mu gavumenti y'emu eya Tanzania okuva mu 2002 okutuuka mu 2006 ng'akola nga Minister of Works wali ali deputy kano nefuka full minister. N'avaawo n'asavingako nga minister ow'ebyettaka oba lands and human settlement mu 2006 okutuuka mu 2008. Omukulu John Pombe Magufuli mu 2008 yali minister wa livestock and fisheries oba ebyobulunzi n'ebyennyanja mu 2008 okutuuka mu 2010. Era oluvannyuma ekifo n'adda mu kifo kyemu kyali avuddemu ekya Minister of Works okuva mu 2010 okutuuka 2015. Awo yasalirawo n'atandika okuvuganya nga pulezidenti n'ayagala okuvuganya ku ntebe nnene era agenda okumaliriza ng'enaku z'omwezi yali October 2015 yalondebwa okubeera pulezidenti wa Tanzania era waayita omwezi gumu mu November ne bamulayiza okubeera nti yali akulembedde ekintu kino. Omukulu n'okujja okuvuganya Tanzania yajjira ku kampeyini bbiri ng'agamba nti agenda kulwanyisa enguzi ne gavumenti n'okukendeeza ku nsaasaanya y'abakungu b'omu gavumenti ab'e Tanzania. Era bw'ati ogenda okumaliriza byemu ku byamuweesa akalulu nga bagamba nti agenda kukendeeza ku ssente baminisita b'empi ze bakozesa n'abasigadde ssente azizze mu kulaakulanya ensi ya Tanzania n'ebisigaddeko ng'ebyo. Wabula omukulu ono
Watu kidokufa abali n'ebizibu bye abali n'obutakkaanya n'amaka gebwe era yomuko abo wa Pan Africanist abali balwanirira nnyo East Africa nga yagala tukole ebyaffe nga bitukwatako newankubadde ebibaddewo ali nempalana n'abazungu at the same time omukulu ono abadde muzibuzibu e Tanzania wano ebintu bya autocracy nga si mwangu byo obufuzi wa chama na kyemalira nga Tanzania awo ebuli kubanga abadde nga takkiriza nnyo bamuvuganya era nga bwova n'owanika ku mutwe togeze okuba ng'omuvuganya nga kayinza okujjutuka balaboka ebyasooka bibadde bingi nnyo so omukulu ono asize kukola amawulire mu biseera bya COVID-19 bwe yagamba eggwanga teri bo tebagenda kukkiriza nti COVID mwali mu ggwanga lyabwe erya Tanzania era bwati yafubanga nnyo yagezangako nnyo okutangira abantu n'okubagaana okukola ezo SOPs ezaali zireeteddwa abakugu tuzigoberere era nokola tugamba nti mu ggwanga temuliimu COVID-19 ensi bwe yabeera ku munkenke nga bakola social distancing bambala masiki n'ebirala ye masiki yazigaane wuwe n'abagamba era ng'okwogera COVID-19 musango ensi yeesigala erina mu ebya kafyu ebyokutambula nga mu social distancing ebintu byaliyo yabagamba kimu nti obulwadde buno bujja kugenda Katonda ajja kubugoba bujja kuvaawo kale nno omukulu yoyo bwatyo president bwato basudde okuba ng'afa ono munnange agoberedde oli Nkurunziza Pierre owe Burundi yagenda okufaano zaye nga avudde kuba president I think so yafa COVID-19 nono wabaddewo COVID-19 wabula bano bagambye nti atafudde ndwadde ya mutima tujja kwongera tubanyonyole obumu ku bulamu bw'omusajja ono tujja kuba tuba mu full